Mwenna mulobasanga nobatula nobagamba, laba bano, ani abaloga? Balowooza Shamimu Malende gwe musango gwasoose otuulamu. Sauda Madada, otunyumiza ki? Otugamba ki? Ye mboozi gye tulina obubeeramu ku byabadde Masaka. Kyokka nakutta ali ku vidiyo Edi Mutweri bali musomera bya ne Akirewo byagundi, bali musomera bya kooti y'amagye, babasomera gundi, ye tabyogerako. Fe tuli eri kanyanya, empewo eri mutukuba ne bano abali ku ssente abatunze entegeera yaabwe. Tuli ku protest vote, tebakyabyogerako mu maama gundi. Ffe tuli ku bya Uganda. Malenda agenda Koboko next week, yakuba bipande bya president, ate tagenda bawa makulu kwa mumukuba abawe sente. Malende talina sente zagaba, talina. Mwamuvuma mu bulwadde, temwamuvuma, tebiriiyo. Nogamba Malende agenda lwala emyaka 3, nze namukyalira, sooka owone, sooka owone, ng'olaga nga amwagala. Wabula essaawa zino otulaga ave mu bwalooya bwe yasoma. Omwe mwasoma kikozi, mwasoma ki? Omukazi abantu bamwagala, ava mu kooti enduulu nevuga, yabikolerera. Ne bwoba olina zi PhD nga Katonda takutaddeko mafuta, ne bw'oyogera oluzungu lutya mu kooti nga tebakwagala, baba tebajja kwagala. Buli byemukola temwogeza kwagala abantu, mwagaza Malende. Waliwo omukyala ali wakiseka, nkubidde, yankubidde kiro, nagamba, "Katongole, ddala Malende Sauda ebyo byeyaliyogedde?" Nemugala, "Naye gwe Sauda agibwako adithi." Nemugala, "Nawe baleke naawe, bapeesa bakozi ba nsimbi, bakozi ba nsimbi." Era nkugamba nze Katongole simala gawagira bantu. Shamimu Malende ensi emutunuulidde ne byakola, tutatandika naye. Bannakigwanyiza bagala tuteeka mu petty fights ez'ekifo. Omukazi ali mu kooti, ali mu kulaba batadde batya abantu. Kati abaffe be batudde kakati wano yakoze ensobi, omulamuzi tannasalawo. Gwe looyi gwe, bannange, waliwo ebintu nze byenneewunya. Bali mu kkomera, ekitegeeza musaba bamme bail. Gwola gwoli mukuba ebituli, omwana we amaze otuula ebigezo, bw'abitudde, gw'ofulumye wabweru, ha, omwana nze siraba atakoze bulungi engeri gy'abadde akuttemu peeni. Olinga agamba tetuddayo, kyaganye. Era gwe naawe wa NUP ali mukuba looya eyabadde atuwolere, ekifo ky'okuba state eyabadde abiwakanya, ekifo ky'okuba abawambye ba Edi Mutwe, vidiyo zemukola kukuba Shamimu Malende. Abantu ennaku zino beewuunya, pulezidenti ali bweru wa ggwanga, ali ku nsonga za ggwanga, fe tuziri muziraga nsi discussion namba. Malende akoze ku kino, kati amalende ne batuuka ku extent twali Kawempe Wambogo, Shamimu Malende ne mulaba ka vidiyo nenambi. Malende yayimirira ku mukolo, bwe yayimirira ku mukolo ayanjula bannabyabufuzi abaliwo, n'ayanjula Nalukoola, n'agamba nawe Nambi namukuba akalulu nekakuba ne Nalukoola. Nambi najja yeeresa ekifuba, abo basawuda ne batandika. Oyo politics si gwe twazimbirako, si yattisa Liita Nabukenya, si yattisa Dani Kyeyune, si yattisa ssente za Fulanka, si yattisa Zigiwayini, si yali agenda okuttisa omwagala w'abangi ow'ekitiibwa ennyo Robert Kyagulanye Ssentamu. Ddala Sauda Madada yayogera aligo ttiimu ya NUP. Pulezidenti azze abagamba abantu abamu mwetuuma bajjeno ne mwetaba kubeera bakulutu mu ngeri gye mukwatamu ensonga. Ddala jeno osobola okuyisa amaaso mu Shamimu Malende? Vincent Kato, mukwano gwange, weeyita jeno, naye ddala byokola biba bya jeno? Namboozi akuwadde adiithi. Abantu abamu baayokyako dda, bakolako ensobi tuzimanyi. Ne bali ne mu City Festival, omuntu ogenda obisayininga n'avaayo ne yeegaana. Tubimanyi, si biri ku page zaabwe nga bagenze mu City Festival babiwagira. Ffe tetuwagira nkola za Museveni. City Festival egenda yamba ki Eddie Mutwe? Egenda yamba ki struggle? Museveni akolerako bya bufuzi. Mukama wammwe yabaddeyo ng'abisayini ng'ali eri, teyabadde mu City Festival. Bwe namukubye ne mugamba ebyo tetubyagala. Enateeta amazzi gatwala abantu, ffe tuli ku maanyi g'abantu. Kasasira ekiteezi yatta abantu ng'embeera gye birimu mubiraba. Kasasiro ne batugamba tebalina baswamuteeka nga n'ettaka liganye, wabula yasayinize City Festival. Gojja okuba Malende, omukazi akomyewo, omulaba akolera ku gundi igga kyemwaligambye awa Malende, awa Malende. Wetunuzaamu essimu olw'okuba olina empanja ggo oyogere ensi ekuwulire, naye nga bakola bagamba oyo ali ku ttooke. E Masaka byewalabyeyo, looya ki gwe bataatawanyiza mu kkooti? Nalukola tebamutawanyiza, Muyizi tebamutawanyiza. Kyogamba twabadde tumaze otuteesa n'abalamuzi nti tugenda kuteesa bwe tuti mu kkooti. Obadde tojjanga obiraba mu makooti. Malende ekkooti gyasoose otuulamu, gyasoose okusabumiitingamu. Weefudde gwayogera n'abasibe. Wayogedde nabo ddi? Wayogedde nabo ddi? Ate Eddie Mutwe yamuga. Eddie Mutwe ensonga yabagiwozezza babadde balala. Eddie Mutwe omanyi amagezi gayina, omanyi bye yayogera ne Shamimu nga bali mu kkomera. Wefudde amanyi nnyo Eddie Mutwe, wefudde amanyi nnyo smart. Nejjukira engeri Luyirika gye yakuwamu omulimu, bafuutu soja abala n'obayiwa, n'obayiwa gwe ne bakuwa omulimu n'osirika. Bafuutu soja abala bajja ne bakuwa emmeeza, omukyala ali waati, ali waati, gwe ne bakusirisa n'obaleka ebbali. Era bwe kyaggwa ne bakuwa omulimu, wayisewo akabanga, byobadde oyogera mu myaka ebiri ku Lulika maama tubireete. Asaagala kgendayo Sauda, saagala kgendayo. Wabula nze nkusaba ekintu, muweesonyiwe Shamimu Malende. Nga nkugamba nga Julius Katongole, kola byonna. Sauda, oli mukwano gwange, weesonyiwe Shamimu Malende, muleke. Oba bail agitusabidde atya, oba agisabye akaabamu oba asekamu, yewaffe tugenda mwagala. Oba zaatya Malende, nze simala gakola zi video ku Shamimu Malende. Abantu nno abaalyamu Lukwago olukwe, olowooza bo Bannayuganda baali babyerabidde? Ne babeera ne Franka Tumwebaze, mutuyita basiru. Ebisaagala byogera nasirika, naye ate bwe munaatukyokooza ennyo tujja nabyo byogera. Bya City Festival biri awo, bino simamu alagwa wahamu. Kati mugende mpola. Madaada, noonya obwa lord kansala abo, oli mukyala mugezi, so okubeera lord kansala omulungi mu Kampala Central. Bannabyabufuzi tebakusiruwaza. Tuli mu kubanja Eddie Mutwe gwe tumanyi, Eddie Mutwe okubeera nga tetumuyina. Kate mu miransanafu ngenda kukomawo part 2, kubanga kati mbadde mbalaba bavaayo balowooza ffe twogera ensi newulira, twogera ensi newulira. Omanyi gwe ensi bwenjagadde okuyimirira ne Shamimu Malende, naye nga nva ku Malende ngende kwani omuntu gwe nali naye 2018 People Power. Mujjukira nga yambadde bujiini bwe, mukubemu ekifaananyi Shamimu nga yambadde bujiini bwe, waliwo nakaali ka bulawuzi kalina obukono, ali ne pulezidenti bagenda busaba. Baali luddawo abalala? Malende mu paalamenti abadde nabampuuga. Leeta ekifaananyi ng'ali n'Amongi, leeta ekifaananyi ng'ali n'Amongi. Singa yavaayo mu ddwaliro n'asirika, olabye yasirika, yalya yalya, naye akomyewo ali mu kubanja basibe, ali mu kuba gavumenti. Nammwe ne bannange oba n'obuuza oba kiki? Bannabyabufuzi abamu bali mu kutabula struggle. Bafutu soja, freedom border, abaali ku pulezidenti. Omuntu yenna atabule security ya president, nga lwaki tosobola kufuna ba foot soldier bo balala? Tosobola kufuna ba foot soldier balala? Team security etambulira ku president ebeera ya mukulembeze. Eddie Mutwe mwamulabanga nga awa security, nosanga foot soldier ali mu kwogera ebigambo akuba. Team ya security ya president eba ya president. Fe mission yaffe yakujjako Yoweri Museveni, mission yaffe yakujjako nakyemalira. Abasajja babo ba Fred Lumbuye tebamanyi lwe bagenda kudda mu ggwanga Uganda, tebalumanyi. Nemwe kozi Lumbuye evudde n'akola vidiyo ne mubiraba nga bintu biri kawempe, bapulaninga okusiba pulezidenti, bapulaninga okukwata chairman Nyanza, okusiba secretary general. Abaana muli diverted, muli diverted. Lumbu yabawadde information, buli omu ababuulidde. Mulaba mu kooti, muganda wange Eddie Mutwe bamuleese, muganda wange Akirewo bamuleese. Baganda bange, Sauda, tudde ku mulamwa. Mwenna muve mu focus ow'ekisiru. Abalwanyi katwetaaga kujja bannaffe makomera, twetaaga kubeera mu protest vote, tulabe nga tununula eggwanga. Lwaki nziza okwogera? Kubanga tulina eddembe okubabuulira. Abamu mususse, ze badde nabeesonyiwa. Eno cause gye tuliko yakununula nsi. Bannayuganda baagala ggwanga linunulwe. Pulezidenti ye cause gy'aliko abadde atambula eggwanga lyonna. Waliwo ebintu ebimu nowooza oba bisasulire. Ono aleeta kino, tuli ku basibe, n'aleetawo diversion endala, nogamba omuntu ono kiki? Tulimu abaana babataddeko sima baali sima dduyiro w'amagye biki. Gweomanyi lwaki babaleese tukutuku? Omanyi be bapulaninga okukwata? Omanyi be bapulaninga okukwata? Banange, social media erina kubeera ku mukulembeze waffe Robert Kyagulanye Sentamu. Malende biri byabaddemu e Masaka bya struggle, teyabadde mu katemba. Era njagala kulabula Yoweri Museveni ne gavumenti ye, kyemuli mukola ba Eddie Mutwe, Bannayuganda, kiraga obutiitiizi bwa gavumenti ya Yoweri Museveni, kiraga obutiitiizi. Era Museveni, Eddie Mutwe musajja musazi wa nviiri, akireewo musajja naye akola mirimu gye basimaati bagadafi, obataddeko embeera. Era mwagala kukwata mukulembeze waffe, mwagala kukwata abakulembeze ne mulowooza tetutegeera. Naye tugamba Yoweri Museveni ne gavumenti yo, tetugenda kujjako kigere. Bino byonna bye muli mukola, yaddamu basasuddwa baleete zi diversions. Naye message eno njogedde nga Julius Katongole mu miransana, nga njiwa sister wange Sauda Madada n'abalala. Mudde ku mulamwa, mudde ku mulamwa. Museveni alina okugenda. Mwalabye balumu balumu batidde, avaayo agamba alina okuwagirwa yekyagulanye Robert Sentamu. Gweomanyi balumu lumu Richard badde bakuba Bobi, naye balaba omusajja alina amaanyi, omusajja azitowa. Mwetemanyi mukisa gwe tuyina. Buli wootambula Kyagulanye, buli woolaga Kyagulanye. Kati mwanyinaze Sauda, jeno jeno oli mu commandinga nange generaali ali mu commandinga bawusi ba bunyama bano mbusima bufofofo. Naye nga mbagamba, Shamim Malende ye amatu bangi abasibe Malende twabawo akwogerera, twabawo kuba kikono. Malende munnamateeka, kizawa own oba mu kooti ayogedde oba akoze atya, Malende abaddewo, bajje mu makomera weebali. Nze era mulaba nze Katongole nyimiryawo nnyo ku bantu nga babanafuya ab'enkizo. Mujjukira nalaba era ttiimu y'emu eyo, ttiimu eyo yakubako ku Lumbuye. Mubajjukira abo ne mbalumba ne mbagamba, kati omusajja Lumbuye temulaba akyayimiridde paka kati akola mirimu. Awo nno abantu abo mubagambe bye tulimu si byakatemba, tuli mu nsonga eza ddala. Era Eh, lwaki Shamimu abadde mu kamera? Lwaki mubadde mwagala akola atya? Public erina okulaba. Olowooza naawe genda kale obyogere byayogera, naawe kamera zijje zikutunuuliremu, naawe zikutunuulire. Kakazi kati ninaye kaasoma ebitabo, yabisoma, yabisoma. She's a lawyer. Gwomanyi First Lady, First Lady ogamba ah, ah, hey, mwe musaaga Honorable Namboze, Dr Lina Zedriga. Kati mbagamba mwewumuzeemu abasooka, entalo zino zemuleeta tezituyamba. Tenze mumiransanafu kyombagamba misana eh, nze ndi Shami Malende, mufiirako. Shami Malende mufiirako. Shami Malende, my honorable, my honorable. So baganda bange, the supreme leader in this revolution is His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Waliwo abaali mu kulwana Secretary General abamamadi Nsereko ne mujamuuli alubongoya Lubongoya, amaanyi ayina Lubongoya, abantu bamwagala. Hey. Kati mbagamba mmwe abali eyo bansereko, sima misa kabanda mubyesonyi ono agambye njogeranga bano abakuba amasimu nno bawagizi ba Shamimu Malende. Omukazi ayina laaba, bamwagala oyo yangalooya. Nze nja kuwagira Malende, tugenda kuwa posters. Nina abantu mu diaspora eyo.